pending item on the order paper. Parliament we had them weekend oluvanyuma lw'okumala ssabiiti bbiri. Sipiika wa Palamenti Anita Among yanenya abaludda oluvuganya gavumenti olw'okuzira entuula za Palamenti ey'awamu. Wabula kino tekyamulobera kweyama nga gavumenti bwe egenda okutangaza ku nsonga z'abantu abagambibwa okubuzibwawo mu alipoota yaayo ssabiiti ejja ng'ennaku z'omwezi 21. Kyokka kati kizuuse nti ne ssabiiti ejja kino si kyakutuukirira. There is a very urgent meeting that requires all the leaders, all the security leaders, and the meeting is supposed to be out of the country. So we may not have that item even on Tuesday. Among tulabye okujjukiza ababaka nti olwaleero gwezi omulundi ogwokusatu ng'alondoola abeetaba mu ntuula za Palamenti ez'awamu. Ono yalabula ku lw'okubi lwa wiiki eno nti ababaka banaamala entuula za Palamenti 15 ez'omuddiriŋŋano nga tebakiika boolekedde okufiirwa ebifo byabwe. And I'm counting days, clog in and clog out. We are using taxpayers' money. Kinajjukirwa nti ababaka ku ludda olwawula gavumenti baazira entuula za Palamenti ez'awamu okuva nga 10 omwezi oguwedde nga bawakanyengeri akulira ekibiina kya Nuupu Robert Kyagulanyi yasikambulwa mu kisaawe ky'ennyonyi Entebbe bwe yali akomawo ng'ava ebweru w'eggwanga. Bano era beemulugunya ne ku mikolo gyabwe gy'amefuga gye baali bategese gavumenti n'egirinnyamu eggere. Sipiika Anita Among era agumbudde abo abagezaako okugootanya enteekateeka y'emikolo gya Kyabazinga. People want pop their noses into people's personal lives. They should leave the Kyabazinga. If they are saying he has many wives, who tells you a man should have one woman? Embaga y'Kyabazinga egenda kuba ku lw'omukaaga lwa ssabbiiti eno. Some facilitators from Parliament here. They are our staff.